Banjabo. Temugenda kunneewunzizaako. Network mutandise ogikyankalanya nkyusizza kirabika network obwedde ekyankalanyirwa kuba nakoze mbadde sambadde engoye. Mukyuke tukyusizza live. Tuli ku live ndala. Nva kutereeza network nesooka nenzijjako ku simu nesooka nenjikanikako kati katusuubire nti ejja kukkiriza. Temugenda kunnemesa kwogera kye mbadde ngenda kwogera. Mwanguwe anti sisa akyusizza live. Nyambadde engoye bamikwano. Kirabika live obwedda yekyanza olw'okuba mbadde enkunami. Leero nkoze live 3 naye nga sigenda zijjayo kubanga njagala nnyo abantu we banaazira mujja kukyusa mudde ku eno video ndi ku yakusatu mukitegedde network ekyankalanye neno wekyankalana ene wenkomaawo mbasibiddamu mpaka ncha ku makya sawa nga 3 tujja kuba tukolayo ka live saagala kulwawo tuli ku mulamwa ogw'abanoonya abanoonya bamikwano bw'oboze mu inboxes zaffe fuba okulaba ng'oddamu audio nga bwe tugikuwadde kababeera abaami abali mu Uganda audio eyo ebeeramu ebigambo nti onoosasula ssente bw'oba tewuli willing kusasula which means kiba kitegeeza teweetawaanya tuwa bikukwatako si bwe kiri bamikwano banange bannamwe mubagambe tukyusizza live ndi ku live ndala bamikwano ye bannaye akasimu ng'ate kaganye ye omuntu ng'alabi bannaye bona obusimu bamikwano temuvaako kwendi omanye essimu zange wano butetenkanya mubimanyi oba mukitegeera kati nga kyengezaako bagamba omuntu bw'oba otuuse mu inbox z'abantu babalemuko amagezi leero bano mbunasoma asimanyanga tulina ebitabo omuntu oze mu inbox ya munno omuwadde olukalala lwa audio namba mpitirivu ziringa 10 oyagadde omuntu akuliplayinge nkuzeemu mpuliriza audio z'okubwerere nkukozeeko bamikwano ebintu bya inbox temubirowooza nti bye bya wano ku Facebook nabagamba omuntu yenna anoonyeza wano ku Facebook noonyeza ku Facebook sigenda kusaba yadde 10 gwe kasitonda banga nkoze live kubanga bangi mujja mu inbox zange ne mungamba nti sisenze tonoonyeza babeezi nze nafuna biki oba mukitegeera musooka mendeetereza akasimu nongamba tonoonyeza mubeezi nze nafuna ati sisi ebyange bireke oba kitegeera so wano kiba kyabwerere bw'omanya nti oze mu inbox olina okubeera ng'osasula ebigambo bikwatagana Mariam Mary mukwano ime muzoole bano abaana bange muzoola banaye mulina amanya bamikwano so ndowooza kyekyo kansobya network mugiraba nkyusizza engoye kubanga network obwedda yekyanze ndowooza lwakuba mbadde siri mu ngoye actually ngenda kwogerako ne ku bakyala bali mu Uganda nammwe tugenda kubogerako abali mu Uganda batayagala kukola abagala okukola abakakyala abakozi mwe mukole naye ngenda kwogera ku bana abatayagala kukola njogereko ne ku basajja abasuubiza ebintu ne bimala ne bibalema kati omuntu najja mu inbox yo n'atandika okunyumya naawe n'otuuka ne banange lwaki musuubiza ebintu bye mutalina bye mutasobola kuwa abantu mugezaako okulaba nga munzijukiza message eyo bamikwano saagala kugyerabira naye nga sinnagenda mu maaso mbadde nkyayogera ku bakyala abanoonya bamikwano bw'oba ng'ozeko abeera omukyala kaobeera omusajja bw'oba omanyi oyingidde inboxes zaffe bw'osasula ssente tuba tulina we tuba tukwasaganyiza n'omuntu muleke kutufuula basiru muleke kutufuula bazolo bamikwano tuba twagala ssente abalala abatatuwadde bifaananyi tetugenda baddamu abangi mukaaba nti sise tatuddamu mweteeke mu bigere byaffe nga muli abantu babiri mwe mukwasaganya abantu bonna gurupu ey'abakyala gurupusi z'abakyala tulina 2 zonna nga zeetaaga sise ne senga Saala obuntu obwo muba mu complaining nga mulina okubirowoozaako obwongo bwaffe bukosebwa bamikwano tubakolako nga bwe kyetaagisa ne tubaddaabiriza lwaki temulinaamuko kisa kisobola kubeera onogaa naye mbutuufu abakazi bano babonaabona bayita mu challenge bw'oba ozze mu inbox zaffe tukwasaganya n'omuntu nga bw'oba omwagala oba okitegeera tulina okubeera mu counseling mulina okukyankalana olina okudda nga waliwo embeera etagenze bulungi ani gwogenda okuddamu okutawanya mazima ga Katonda muggulu nga ne bwe wali akwasaganya tewasobola kutuwa ssente tubeeremuuko n'ebintu ebyekisa bw'oba omanyi osobola okwenoonyeza omubeezi wano ku inbox ku social media tojja mu inbox zaffe si mbubi ffe tubakwata bulungi ne tubawembejje naye ate mwe ne mutuyisa obubi tukoowa kyembadde ngezaako bagamamu eri vidiyo abalala nenkuwa message mba njagala ogiddemu nga bweri yensonga lwaki abamu mu complaining nga ne mugamba nogana okunziramu ekyamazima ki inbox mugambe kola boti
ekitu recordingisa audio eyo ne tugibawa nti tuba twetaaga ekintu kibeere nga kikola ki nga kyanguwa. Omuntu nojja nongamba oli mu banoonyi oyagala mubeezi bano netiwaka neera ekyankalanya omuntu afudde nekye essimu mbulo gikwata nenjikasuka yenkola eki ekyankalana buli kaseera n'ekyankalana njijje nako nenzijjamu n'engoye kubanga wali mbadde nkoze live nga siri mu ngoye nga neesibye bwesibi tawulo nendowooza oba ekikyankalanyiza netiwaka nenkyusa engoye nakati ekyakyankalanye ye omuntu akola ate kyokka ndi ku data siri ku buwifi bw'abano neera netiwaka enzoga nyankole ntya mundaba mwe muŋŋamba mbu mundaba nenze mba sibalaba kuba ne comments siziraba yenkole ntya ekyamazima mbadde mbagamba mugezeeko okutusaamu banange tukoowa bino ebintu sibya banange kambabulireko ffe tutuuka ekiseera ne tugamba oba tukola na biki ng'okwasaganya omuntu n'akuwa emitwalo 5 abasinga mulina kuzirya sente nkadde zetwaliko omuntu n'akyankalana n'omusajja n'ajja n'omuwa airtime wo almost n'oddamu mukansolinga buto ku airtime wo ate gwe yakuwa mu kusooka kati olumu ne twebuuza ne saala naye oba tukola biki abantu batuwayo akasente nene sente nga sometimes tetuziraba oba mukitegeera kubanga obudde okwasaganya omuntu ate nga saagala bejjako bamikwano kubanga bambi mbaagala ngenda ne ŋŋamba oba ŋŋende mwe bennyini ne munemerako ne muŋŋamba nti sise tolina gy'olaga fefe ebintu tobivaako ne mutugamba tubalemereko tubafunira ababeezi kubanga ekyamazima temulina gye mugenda kujja ababeezi batali ba intaneti bayizayo nekyo kankyogereko abakyala abali eyo ne mugamba mbuze okunoonya simanyi okunoonya bakyala mmwe njagala mubeere muko n'obwongo abamu bajjajja bedda bagendanga ne batunoonyeza ng'omwana akula jjajja senga ne taata ne bakwata ekkubo ne bessa mu ddene ne bagenda banoonyeza omwana waabwe obufumbo bino ebintu si bya kivve temubeerawo ate ne muteekawo maalo n'osanga omuntu ku social media sobola kujjako muntu mutuufu muli balalu kambuuza abaabasooka bamenya emitima abaabakola ne babalekawo ne babazaalamu n'abaana mwabajja ku social media lwaki baabalekawo bw'obanga obuleminga omuntu ali mu banoonya sooka olowooze sooka weetereeze osooka olowooze ddala kyenjogera ddala bano benzize njagala abazze bamenya emitima badde ba social media then bw'obaba tebabadde ba social media then toddamu kuwogganira bantu mbwate aba social media simanyanga omuntu oba social media bayaaye bafere ekyo nakyo nkibagambye gwe yenna ali eyo ng'ogamba mbu omuntu asobola kufunira muntu lava ku social media bangi betulabyeko ne bemutasobola kutegeera wano naye nga abasajja baabwe babajje ku intaneti ne baserebwa abo bemulaba mwemwegomba nina bemmanyiddeko ddala nga mbamanyi nga nali ndabyeko ku interview zaabwe ng'omuntu ayogera ng'agamba nti omusajja yamujja ku social media n'osanga ababyogera nga abasinga okubyogera mulina bakyala muli bakadamba mugenda kujja abasajja batali ba social media laba bano abalalu mulina obwo obudde mpozi nga temuli bakyala bakozi nga bwe mbyogera bulijjo omukyala yenna omukozi olina okujja wano oba omusajja yenna omukozi olina okujja wano nojje wanti sise ne senga Saala ne tukwasaganya ku nsonga ze ez'abanoonya toyina budde tosobola kuva wano n'ogamba nti nzize Uganda kangene nfunireyo omwagalwa mbu simanyanga mu wiiki emu omuntu akwebakeko nga tonnaba mustadinga kumutegeera yeeyisa atya osobola okumanya omuntu embeera ze even if nga tobeerangako naye kati nze senga Saala amanyi obubi bwange nange mmanyi obubi bwa senga Saala oba kitegeera naye tusigala twetegeera ne twetegeera tumanya nti senga Saala bwe mukola kananyiiga anti sise bwe mukola kananyiiga ffenna twetegeera naye ate we tugamba nti tugende tusinkane eri tubeere bumu mu lunaku lumu senga Saala tajja kutegeera nsobi zange nange sijja tegeera nsobi za senga Saala naye kati kyembagambye nti ne wano mu relationship eyo neya online mukwatagana naye we mukwatagana kibaleetera okubeera nga mukola ki nga muli omuntu omundowooza mulaba essimu yange kye nabagamba waggulu nti mubeeramu obuntu obulinga obuyinja nyanooza mugiraba nti ebeera tekwatagana bulungi ne tewali kyakola kuba obudde kasita buziba kisenge kyafa oba mukitegeera so mubeereeko n'obwongo nga mucomplaining about that things oba okitegeera temucomplaininga nnyo muleke bannammwe bajje mubanoonya then gwe tutannaba kuliplayinga gezaako okulaba nti oddamu otusindikira emmesagi tusindikira ebintu nga we tubikwetaagisa wojja mu inbox n'otypinga tetukuddamu oba okitegeera naye ate bw'oba okoze bye twetaaga bwe tuba tutuusa okukwasaganya tuwa akasente kaffe nga ye tuba tukaagala bamikwano bino ebintu si byangu abaana b'embeera nabo mu inbox be balaba challenge z'empitamu mufuna obutakanya n'okomawo jjukira nziramu n'okufunira omuntu omulala ku kasente ako kennyini ke wasasula in case nga mufunye obutakanya
njagala naawe weeteke embigere byange airtime njagala mubale data tetubala bino byonna byonna nitubale data so bwe tuba tubakwasaganyiza n'abantu mutuwa akasente nga tuba tukagala bamikwana nti netiwaka yiyo mutandise ogipamamu kakati bamisho n'ekirala nenjagala okwogerako ne ku bakyala abali mu Uganda nti mususizza nnyo akamanyiiro abakyala abamu mulina akapanko ke mukolaakola akapanko ne mubeera awo mbweranze era omusajja nyo oba story ngireeta enkya ndowooza kanjikooneko enkya naddala eyo ey'abakyala ndowooza kanjikooneko enkya kuba nagiwandiise wano mu kitabo kyange eyo ey'abakyala ndowooza kanjireke mulaba mutya ndowooza kanjikoone enkya ku ssaawa nga 5 nina abakyala bengenda okulangira abamu wano nga muli mu Uganda omu ngenda mumulangiramuko kubanga tuyita mu bino okutegeera mutugjeeko akamanyiiro mulina okumanya we mulina okukoma ate ngenda bakalakata nga ndina mu Uganda mwennyini mumanyi nze leero mbeera board enkya nembeera nga ndi so kwegamba njogera ku bantu okusinzira ku bantu bange bibayitamu nga mwe mubibayisaamu ensonga eyo ndowooza katugyogereko enkya mulaba mutya nga tugyogeddeko enkya ne tukimaliriza enkya ndowooza tugyogereko enkya y'abakyala abali mu Uganda abatayagala kukola abakeera okunaaba obusolo ne babeerawo ne banaaba emikuude ne balowooza nti omusajja bw'onaaba omukuude ne bayenjeeta ne bawunya ku kyalo ne bawunyirira abantu be bali awo abatasobola kukola be batasobola kuba ku kikoko kye baleeta ku mmeeza n'abeerawo n'ayasaamirira omusajja n'akwana omukyalo oba nkuba kyey'omukozi n'addawo n'ayasaamirira mbu wabba bba wange bakyababba kubanga temulina makulu temulina kye muleeta ku mmeeza temulina kye mutugamba muganya okuyiiya ng'omukyala gw'olowooza nti omusajja 3,000 zaakuwa nti zeezo sente zalina okukuwa nti munnange ekikyo kiba kiwedde nti munnange omusajja yalina okukulabirira bamikwano byali byadda yensonga lwaki bakadama bababbyeko abasajja kuba ffe tutegeera kye bayita omusajja first of all tuli bakyala bakozi omusajja tagenda gamba nti munnange neetaaga ekyapa ky'ettaka agulidde ettaka nti neetaaga opolosesinga ku kyapa nti mbeerawo ntunulira era omusajja kubanga ffe twetetenkanya n'omanya nti munnange wano omusajja ngenda mukwata bwenti ffe tumanyi we bakwata abasajja tumanyi okurespectinga abasajja because tumanyi embeera gye bayitamu nga banoonya ssente obulumi bwe bayitamu naffe tubumanyi kati gwali e Uganda kiki oyinza okugamba omukyala ali ku kyekyo ng'abadde akola temutuleetako kajanja kammwe na kuwunya ekyo tubadde tubasaba mwekakkanyeeko ebiseera ebisinga obusagazi bubasiiwa ne bubasiira bwere ne babakola ne butabanadde n'ekikumi oba okitegeera fe abasajja batuwa naffe ne tubawa oba okitegeera kubanga tukwatagana yensonga lwaki omusajja w'omulaba ng'avudde eyo najja ate kubanoonya najja n'anoonya ewange bawo waaba yajja mu banoonya najja ewange n'aŋŋamba nti ayagala mukyala n'akulekawo nga mwayawukana emyaka ng'ebiri egiyise alina ensonga lwaki yajja ewange n'anoonya ate naawe olina ensonga lwaki wava mu maka g'omusajja oyo n'onoonyereza n'omanya nti omusajja omukazi gw'alina yamujja wa politisise n'ojja onvuma ononsobola mukwano you think ononsobola nze mbuuza bubuuza bw'oba ng'omanyi nti ononsobola osobola okuddayoko mu vidiyo zenzize enkola n'omanya nti tojja kunsobola mwatunanga abaana bange mbalwanirira nze nga b'abaana bange sibaleka kubasula mu shiiti omwami wemba munoonyereza n'atukakasa nti ekyamazima wali wagenda ekyamazima wali wagenda kitegeeza aba yajja mu banoonya nga wano banoogenda emyaka 2 egiyise bw'abanga yafuna omukyala ne mumufunira tondeetako olutalo sinze nagamba bba wajje mu banoonya ngenda bamalamu akajanja ojja kumanya lwaki omusajja oyo ayagala nkuba kyeyo lwaki yakulekawo ggwe kubanga temumanyi kkola bababulirekera kuyonja busolo na kunaaza njala ebyo bikyaliisa ani e Kampala wano ebyo tebirina gwe biriisa tebirina gwe biyamba yensonga lwaki abasajja abali mu Uganda ng'obugyeko bino ebiwumba tuufu ebijja nga binoonya bakazi bakusaba ssente naye omusajja ali mu Uganda anoonya omukyala ng'anoonya nkuba kyeyo ng'olaba naye musajja atuukiridde ebiseera ebisinga nabo baba n'ensonga zaabwe lwaki baba banoonya bankuba kyeyo temulina kye mutugamba bakwano oba mukitegeera bannange essimu yo era bikeeteredde netiwaaka bw'ekyankalana nange mba neeraliikirira bannange nze sibasitamira temundaba akasolo ekyamazima jjo sibitegeera mukitegedde nina omukyala nvumye mu inbox mbuze nafunira bbawo omusajja n'ayogera bingi
newe kinaba kyetaagisa njazanya n'amaloboozi ge wano kubanga tekijja kunswaza lwakuba tewe nnyinza okutiira nti bambi ataddemu amannya g'omusajja ate nga si kituufu naye naalibadde nkwata amaloboozi ago nengabazannyirako wano oba oliawo ne mugalaba nze bunanga oyinza obutansobola kuba ndi muvumi mulungi wemba nasazeewo okkalaka tanvuma omusajja yamukyawa myaka 2 egiyise sitole eyo ndowooza kanjogereko enkya bamukyawa myaka 2 egiyise omusajja n'amulekawo munnange n'ayagala omukyala wange nkuba kyeyo bestadingidde almost bagenze mwaka mulamba kati omwami yasenguse we yali abeera omwami n'alentinga awantu awalala oba okitegeera mu kurentinga awantu awalala ngenda basulirako katono sigenda malayo sitole eno tugenda gimalayo enkya n'alentinga awantu awalala bwe yalentinze awantu awalala omukyala n'agenda ng'agoba gwa mbogo n'anoonyereza ne bamubuulira kati ekinnuma omukyala ono ate nabanene nammwe abakyala mulekeraawo mugala ne munyumya nnyo emboozi ne munyumiza abakazi bano naye nga temunyumiza ebiseera ebisinga babasunga omukyala yali yanyumizaako mukwano gwe kati bw'anyumizaako mukwano gwe oyo ng'omusajja amumanyi laba waamuwa ekifaananyi ky'omusajja ng'oledde omusajja amumanyi kati oli n'akwate olugambo n'alutwalira mukyala we yalina abaana kati najja nga dodwalikana ku sisi nze sisi ononsobola mbuulirizaako ddala ononsobola eyo sitole ngenda gibawa enkya mu full swing ngenda londamu amaloboozi nga temuli mannya ga musajja nja gabawa enkya ku ssaawa 5 ngenda kwogera ku sitole eyo ku bakyala abali mu Uganda mukomye akapanko kubanga ekyamazima ffe tuliko nammwe mukiraba nti ffe tuliko nkuba kyeyo yaliko nkuba kyeyo first of all tafumba na mujja we ffe tetusobola fumba n'abajja baffe lwaki tufumba ne bajja baffe ffe abakyala abakozi omuntu afumba ne mujja we ye mukyala oli atamanyi kukola nga gwe alwana ffe tetulina nno namwattu nabudde bulwananagana n'abasajja bo bennyini abasajja be batulwanira kuba omwami andaze amaanyi olwaleero bamikwano munda bakubeera mu inbox bamikwano nga si bali pulayinga naye omwami andaze amaanyi olwaleero nange nenkwata ne kutama nangamba sisi oyo omukyala asaaga newankubadde nti namuzaalamu omwana tebindya mukyala wange mwagala mullo ebintu si byangu bamikwano mwe mufube kunoonyereza bakyala baami bammwe biki bye beetaaga mufube kunoonyereza baami bammwe biki bye baali badde beetaaga biki bye mwali badde mukolera abasajja bwe muba mubibakoledde then awo mujja kulaba enjawulo mujja kulaba nga abasajja babalwanira mujja kulaba nga abasajja babalemerako naye muba mulowooza nti no mugenda kujja muyombe buyombi ono nkuba kyeyogolwanira amanyi n'okukwata akasente n'akateeka ku mmeeza n'amanya nti omwami wange agenda kugula kano nange kannyongerezeeko gw'oliawo oyomba buyombi tolina wano be w'omusajja olina wa nnyoko gy'osula oli ku mwana wange gwe nakwata n'empa omusajja gw'olwanirira gw'oyombera olowooze nti onoomalako naffe mukwano waliwo ebitasoboka abaana bange mbalwanira nze abagaba naye nange webafunye obutakkaanya njiwawo omubiri era omusango guno singa gubadde gusinga mwami n'alibadde ntabukira omwami ne mugamba naye omanyi omukyala wange lwaki watukola bwoti ne bwoti naye olw'okuba omwami mutuufu olw'okuba omwami talina nsonga yonna gy'omubulaminga yali mutuufu mu kunoonya sisobola mmuyombesa oba okitegeera era sisobola kubeerawo ne ngamba nti oba omwami mu bulaminga yajja mu kunoonya mwayawukana myaka 2 egiyise naye olw'okuba oli yakutte olugambo n'alumutwalira nti waategedde omukazi akwana omusajja wo gwe yafuna munange yamujja wasese n'ojja onvume ononsobola baka bakugambye bugambe naye nga tulabangako ku vidiyo zange zenzize enkola genda mu vidiyo zenzize enkola bw'ojja okakasa gw'ovuma nti oyinza obutamusobola ge mazima abanene netiwaaka y'enzoganya ndowooza mugiraba mulaba olucerecere olulimu baana bange olucerecere ndowooza mukitegedde tojja kutusobola eyo sitole ngenda kugimalayo enkya naye ng'ekyamazima abakyala bali mu Uganda mweddeko ebibaleetedde bino byonna okulwanagana n'abasajja n'okubeera nga abasajja tebabawa bitiibwa kubanga temukola temulina kye mutugamba ffe tuli bakyala abakozi tutegeera kye bayita ennusu nkuba kye yakoze ku mbeera alabye ate n'abamu mulina omuze nti oba omuntu azeeyo Uganda nti alemereddwa n'otuuka eyo n'otandika omuvuma n'otuuka eyo n'otandika omugirega simanyi yakomyewo wano ku kyeyo simanyi talina kyakola tolina ky'omusinga oyo nkuba kye yalina passport akyasobola ogamba nti munange ekyeyo kinnemeredde kankwate ekkubo nzireyo Uganda wanemeredde kankwate ekkubo nzireyo kubanga passport yaaba nayo
gwamulipira tomanyi nawe bakwata passport tomanyi na ngeri ki gye bafunamu passport tomanyi na interview gye babuuza nga basaba passport ne sente zennyini ezigigula tozirina oliko onalemereddwa nti azeeyo Uganda talina kaalina n'oddawo n'omusekerera mweterezi mudibye lwa butamanya abasajja babalesewo lwa butayagala kukola abasajja babalesewo lwa kuyomba muli bakyafu muli bajama abasajja babalesewo lwa nsonga bye mukola temubitegeera abasajja babalesewo ne bajja banoonye bankuba kyeyo va ku bino ebisajja ebisiru waliwo ebisajja ebisiru ebitalina magezi ebijja ne binoonya ng'ate binoonya bakazi balina ssente kubalyako ssente ekyo tekikola omusajja anoonya ng'anoonya nkuba kyeyo najja n'anoonya nkuba kyeyo ebiseera ebisinga bano abazza ne banoonya ne batasaba bakyala be banoonyezza ne batabasabaamu ssente be babasajja abategeera kuba ekibanoonyesa baba baagala bakyala abakozi nga bo basobole okugaziya obwongo so si bano abakyala bangolobunanya bantuulaawo mwadibye luno n'osanga omukazi alina abaana yeyerentingira akazigo lwaki oba tokagatta n'opangisa n'ebbaawo kitegeeza oba okitegeera twagala abasajja abatuyambako be tukwatagana nabo temulina kye mutugamba gwe bw'olowooza mbuno ogenda kujja okwata omwana wange gwe nawa omusajja wo otandika omumukalakata nga nze sengawo ensirise sikasenga ngenda kuwalampa ngenda kuwa level omwana wange ngenda mulwanira mu buli mbeera kubanga nze omusajja we yajja n'anoonya alina ensonga ye lwaki yakulekawo mulina ensonga zammwe emyaka 2 egiyise ng'omusajja akulese ng'ogamba mbojja ombuleminge kubanga nafunira bbaawo omusajja oli musiru nze namuleeta mu banoonya oba nze nakwata sene ne mugamba nti sasulira abanoonya ofuna omubeezi panange tubeeremu n'amagezi ekisooka gw'owalampa tomumanyiddeeko ddala tebakunyumizangako sise yaani tebakunyumizangako sise yaani wabula osanga mukazi ku Facebook n'olabako vidiyo ze katono n'omala n'otambula sooka ofune obudde omaleyo vidiyo zange then olyoka ojja ombuukire kubanga nze gw'owalampa waliwo wootajja kusobola mukwano era omwana wange wolowooza nti ogenda kumuvuma nga nze senga wendaba tekigenda kusoboka maama nze sise waliwo bye sisobola kulinda omuntu yenna avudde ku kyeyo nadde Uganda nga talina kaalina passport ye mwana passport ye bugagga bwe butuddaawo gwoyomba olwana nti nkuba kye yakomyewo ku kyeyo talina kaalina tomanyiddeeko ddala nti ye akyalina chansi nnyingi nnyo ezimutikka okumuzza gwe tolina chance ne ku internafe oyinza okugenda interview neekubula neekulema oli awo ogiregerera mbadde ne stories nga 3 olwaleero ze mbadde njagala ozannya lwakuba netiwaaka kunkyankalanya naye wemba sizimalirizaayo ngenda byogerako matundutundu tujja kuzoogerako enkya kuba nja kuvuma n'okuba nnyampira nja bba nnyampira kubanga abakyala abali mu Uganda sivuma nti oba abali mu Uganda ate wenjogera abali mu Uganda nammwe temuddawo okummanyiira nnyo nti oba atuvuma lwaki ayogera nnyo abali mu Uganda nange nkomawo mu Uganda but era still ngenda sigala nga mbakalakata kubanga temumanyi kukola temumanyi kunoonya ssente ate ekirala omuntu woba omuvuma sooka onoonyereze lwaki omuvuma ate nentabukirako ne ku bakyala bw'obanga bbaawo yakeera ku makya najja n'akwana omusajja lwanagana ne bbaawo gwoba okuba kuba yakeera ku makya najja n'akwana ki omusajja ye yakwera ku makya najja n'akwana ani n'akwana omukyala nze kati mundaba pozi mujja wange nga nvumye nga mpisizaamu amaaso abasajja be batukwana gwe bw'obanga oyagala okuyomba yomba ne bbaawo gwe oyombagana naye ono omwana wange gwe nakwata nempa bbaawo tomuleetako kajjanja oyinza obutamalaako ate bw'oba omulumba sooka omunoonyereze sise yaani gwe walampa omusobola okakasa osobola sise ojja kunvuma mu comment nze nkuwere level mbitiibwa wano nga ndi ku live tulabe wono typingira omaleyo ekigambo nga nze nkuvumya ebigambo nga 10 kitegeeza oyinza obutansobola bw'oba olowooza nti ogenda kulwanagana n'omwana wange nange sigenda kukikkiriza omwana wange nange nina omulwanira mu buli mbeera kuba omwami we yajja n'anoonya yes fine mu banoonya naye tewali yamutuma kujja mu banoonya omwami we yajja mu banoonya n'anoonya tewali yamugamba nti jangu onoonye yagenda okunoonya emyaka 2 egiyise nga mwawukanye ate nakinoonyereza n'enkizuula nga kituufu kandi alimanyi oba omwami yalina obukyamu bwe baakugambye nti yagenda bwasise n'afuna omubeezi n'ojja ombukira onsobola okakasa onsobola okakasa osobola sise
musooka ngo okubuukira abantu nga musoose ne mubanoonyerezaako tomala gabuukira muntu sooka onoonyerezeeko nti omuntu waba nkyankalanyiza nkola ntya ntera kukola ntya nze agaba levo wano mu bitiibwa nze gweoliko gw'osobola olowooza nti onoosobola abaana bange wembamba wadde ababeezi abasajja bajja banoonya bakyala bakozi tebanoonya bano abakazi abakera ku makya okunaaza amabeere ne banaaza emikuude ne batuulaawo ne banaaza eminyo ne mutuuza emidindo ne mulowooza nti abasajja bagenda kubalabirira bagenda kubaagala fe otulaba tuvaamu kye tukola abasajja batukaabirira nga zaabu abasajja batukaabirira ne bwe tugamba nti oba kino omugamba ki nabagamba wano omukyala ali ku kyeyo wano ne bw'okola ki ne bw'onyinyampira omusajja agamba bugambi bebi gwasinga kubanga amanyi ky'oli oba okitegeera ne kati gwe omukyala atakola ne wonookompitinga n'ono omukyala ali ku kyeyo ekyamazima kiri nti togenda kumalako kubanga ono gw'okompitinga naye alina kyali ate gwe kyotalina kiringa mwavu ku kontinuwalinga na mugagga okakasa onoomalako nabwe sooka okirowooze okakasa bisoboka osobola okumalako ddala ddala tusooke tubeere ffe okakasa ddala ddala oba onoomalako okuyombagana n'omugagga wuuyo mmwe bwennyini mwe mubyogera ne mugamba omwavu tasinga musango wikiminizi nze ngamba nti bifo nga tonnayombagana sooka onoonyereze ku mwami we omwami we yennyini gwoba okwataddeko omugambe lwaki wakola bwoti ne bwoti naye bwogamba nti kangende noonye mpe ennamba oli mukwano gwe n'akwata ennamba n'agimuwa ate nammwe mulekerawo okwemulisa n'abasajja bammwe mukwano gwo bw'oba omulina kwaka bbaawo kati ono omwana twamufunira omubeezi n'agenda akwata ekifaananyi n'aweerezaako mukwano gwe nga bw'omanyi nti bba wange buujo laba omukazi gwaweereza ekifaananyi ne bagenda nekigenda ne kizuuka nti oli gwakutte ekifaananyi n'akimuwa amanyi omusajja w'oli era basiiba banyumya oba ompulira kati n'akwata ekifaananyi n'akiweereza omusajja nti wuuyo naye ennamba ya Ssenga Cissy yo ye yakwata bbaawo n'amumuwa kati gwe nojja n'olumbaazi you think ne bwe tugenda ku poliisi osobola okunsinga lwakuba waliwo tukola live nga tetwagala kubavuma waba musinga ni searching namulwana salama huyo singa ni searching namulwana salama atadde osinga ni searching bamikwana abanoonya muli badde mbootekawo singa ni searching nabagamba video zino tuba twogera naye abantu ababeereyo oba abasajja oba abakyala baba babalaba omuntu abeerayo mu kamooli ng'akulaba ng'akuwookinga video yo oba video wakomera bwasobola okukkira mu comment n'agamba nti live za Cissy kubeerako abanoonya kangende nnoonyeemu omuntu eyakomenti nze omuntu n'ajjirawo mu inbox yo ne mukwatagana gwayagala omubeezi ow'obwerere wano ku Facebook page yange gwe teekawo just nti singa ni searching omuntu ajja kujja mu inbox yo mubeere nga mukola ki nga mukwatagana wabula network yonfu sala nkoze ntya ndaba etandise era okwekyanga ye mukama omukazi si kyanoonya baawe asinikire muli ebinnyo oba okitegera ni Siime Sharon mbwalumbagana Cissy okakasa Cissy ononsobola kuba mutunuulidde n'enkwatibwa n'ennaku n'eŋŋamba laba nnoono baleka bakunyumiza Cissy okeera nkyagenda kulima tosobola kunsobola mukwano baana bange netiwaaka eri biki nga ndaba yeekyanze ye omuntu akola ati abula vidiyo mumanyi kanze esonyiwe nja kukola vidiyo endala enkya eri fuulu etegeerekeka simanyi netiwaaka lwaki wano ekiro sometimes emanyi okwekyanga egaanye wano comment sizaabuze ye kati nkole ntya wano nziraba naye ezzeemu olucerecere ndowooza mululaba mundaba musooke mumbuulire erikiriya ku lwammwe oba masimu ge mavundu oba zino essimu z'envundu musooke mumbuulire oba buzibu buli ku ssimu zino kuba wano neeraba ndi bulungi naye wali essimu ndaba ziraga nti netiwaaka nfu tukoze tutya mumbuulire nammwe netiwaaka sibitegeera hello Senga how are you hi Senga nakinyingi oba Saara yani ono nakirya Saara netiwaaka eri biki netiwaaka ekyankalanye tukoze tutya Cissy tojja kumusobola kuba nja kukolera live namba nze nkuvume bali baana bange nze mbagaba oba okitegeera ate bantegeera n'okusinga gwe gwe baakwana mu mirembe nze ate abantu wawe munsoberera omuntu n'agamba era social media lwaki bbaawe yajja mu kunoonya mu social media kitegeeza yakulekawo ng'alaba tolina ky'omuzimba muyiga okwongerako abasajja bajja kubakaabira omusajja abuliddwa omutwalo gwe gumuwe oba okitegeera
kyekigenda tusobozesa waneeno netiwaaka kiriya bwemungamba kiriya nayenze nga ndabeeganye okay kitegeeza tugende mu maaso obuzibu waneeno era ndage ekyankalanye ne comment sizibuzi ye kati nkole ntya tugenderaawo tukulaba nnyo kiriya okay oba mukitegedde so ndowooza senga salamundaba kati gwe olina okumbulya kyakabuzibu buliku anti zino essimu zikozesa data zikozesa wifi ate kuno ndi ku data kati sometimes zimanye okucomplaininga naye nga ate obuzibu buli ku masimu oba mukitegedde bamikwano abasajja bammwe okujja mu banoonya sometimes mwagendanga ne mugamba okunoonya biki abasajja bajjira ddala kati nga banoonya ate ekintu kyaffe tukikuuma nga kyama ekyama tewali agenda kutegeera musajja oyo nti anoonya agenda kukuleka wajje mu banoonya lwa nsonga tolina ky'omuzimba ono nkuba kyeyo togenda mulemesa bbaawo kubanga yakulekawo emyaka 2 egisobera banaye abakazi namwe oba kyovulaba nga batuvuma omudibo emyaka 2 omusajja takuliiko lwaki oba tojja ewanti sise ne tukunoonyeza omusajja n'ova ku lujja kubanga emyaka 2 omusajja yakuleka ate owulidde nti anti sise yamufunidde omubeezi n'ojja olepukire nti sise nze ononsobola okakasa waliwo bye tutasobola kulwana nammwe waliwo ebintu bye tulabira ddala nga mubutuufu nga tosobola nga nawe wenyini wotula wansi ne wetegereza olabira ddala nga tosobola nga kyoyingiridde olaba nti tojja kukisobola ge mazima ndowooza mulaba essimu eno ndowooza mulaba kyembagamba nti wenkola live ndowooza mulaba emabega wabeerayo olucerecere kyekyo kye nabagamba nti vidiyo zange ez'ekiro nali nazivaako lwe luno olucerecere lwembagamba nti ebeera ereetamu olucerecere nange mwenyini sinewankwadde nti netiwaaka ekyankalana nange ndowooza mulaba nti vidiyo zange bakagulawundi yazo eba teristed naye tugenderaawo oba mukitegedde bamikwano abasajja baagala bakyala babongerako abasajja baagala bakyala babongerako bwe buli wobeerawo nti nze munange tata w'abaana andekedde 13 nze munange kanfumbe ebijanjaalo oba okitegeera era omusajja agenda kuvuula useless lwaki tagenda n'afunayo omukyala amutegeera oba okitegeera ate nentubira n'abasajja abalina akajanja abalina akamanyiro nti gwe bwojja n'onoonya bakaddaama oba ozze kunoonya ssente ate ng'oluusi abamu mbwanoonya mulina n'abakazi kala naye temutuleetako nammwe ennaku yammwe muunya obuvundu nammwe kambagambeko abasajja mulekerawo okwefuula abaalayisi bira ebintu tubyogera tubiddamu buzzi nina omuwala eyazze nandoopera naŋŋamba nti anti sise yogera ku basajja abazze nga bazze kunoonya bankuba kyeyo nga muzze kunoonya ssente bankuba kyeyo nga baalabuka mukwano olowooza ani gwokyayinza okubba wano ku social media ku vidiyo ezisiba zitrending mutuggyeko obunaku nabwammwe nammwe mubeere ne bakazi bammwe abo banaku bannammwe mubeere awo mubonebone ne bakazi bammwe bemusobola bw'oba omanyi oli munaku nnyo muvundu kiki ekikuleeta ku nkuba kyeyo onoomusobola okakasa onoomusobola kubanga naffe bennyininyini twagala basajja betwenkana nabo nammwe nga yemuvaayo Uganda ne mugala temwagala bakazi banaku nnyo kitegeeza n'enkuba kyeyo tagenda kwagala musajja ate muvundu nnyo atagenda asobola mubeezaawo twagala abantu betwesika nabo omuguwa nga atleast olaba nga twezimba ffenna so si kubeeraawo nti gwe tolina olinda nkuba kyeyo yava ku kyeyo ajja akuteekemu ssente ebyo byadda nammwe kyovuddala nga abasajja abasinga ensangi zino musanze mwoza mpale mwoza paadi abakazi tebabawa bitiibwa kubanga mulowooza munnange nti munnange mwamalayo nti abakyala bangi nti be balina okubalabirira njagala ombuulire nze omusajja nga nze nkera ku makya nenkuwa ekyokulya nkuwa nti ekitiibwa anamwe musooke mukirabe nkuwa ekitiibwa ng'oleeta nange nga ndeeta oleeta nange nga ndeeta nga ffena twepushingako ffena twepushinga ffena twegaziya obwongo naye gwe bw'oba oliawo mb'ogenza kuba kyeyo kwana nkuba kyeyo nkuba kyeyo gw'okwana alina abaana wobanga owulira tolina ssente zosobola muwa ne zimumatira gendako atiisi omulabire ku baana be jangu ewanti sise wali ewandegeyo ngambe nti munanga nti sise mpaayo emiti gya sabbuuni mpaayo sukaali nabagamba delivery tugikola tukuguliza ebintu obisindike bwabwe w'omukyala mubagulireyo ku bintu oba olaba alina abaana naawe olina abaana naye alina abaana so si kubeeraawo n'obeera ku nkuba kyeyo mpaayo emitwalo 5 nolaba ebisajja nga bifuuse biwumbatuufu kyova baboozesa paadi baboozesa mpale mufuuse useless abasajja abamu sigambye bonna nolaba abaana nga bakusindikira comments z'abasajja audio z'abasajja buli lunaku omusajja ali mu inbox ya mukazi n'abamu besiwa kubanga nze abange bempa yes fine babikola naye nabawa eddagala abamu kati ennaku zino nfuna complaints nga ziva wabweru
mu bantu abali ebweru nga ye musajja yamwefunira najja naga nti sise munanga nti sise nyamba ogusajja ogwo mbadde nsaba onjogerereko nagwo gutandise okunsaba no omwana nakuwa audio ekisajja nga kitandise badde esimu yange badde yakyankala n'eryanda abamu mulina emize olwokuba mumanyi bankuba kyeyo babaagala nnyo n'okwata essimu n'ogijjako n'otandika mbu mbadde njagala ongulireyo essimu kale muswala ebintu ebimu ate n'abakyala nammwe mubikola nolaba omukyala bwajja mu inbox y'omusajja n'amanya nti ali Uganda n'akwana omusajja ng'ali nkuba kyeyo n'atandika mbu mbadde njagala ongulireyo essimu ebyo ani abikola abakazi ate abali mu Uganda mwadibye luno omanyi ye badibye si mwenda nti mwadibye naye kati chance ewange okufuna omusajja ali ku kyeyo ng'oli mu Uganda it's a chance anti Luzongo chance bwebe kukutte ng'otwala ali ku kyeyo bweba tekukutte ng'ofuna ali mu Uganda naye n'owulira omukazi mbunjagala simanyi musajja ng'ali ku kyeyo ani yabagamba ku kyeyo waliyo ki nabo nno nga baalabuka ojja kumwekubako mu inbox omwekubeko ate n'ekirala mwagala nnyo bankuba kyeyo bano naye abiseera ebisinga baba tebabeeguyamu abakyala bali mu Uganda ekyo mbadde mukimanyi mwe mukaaba mu mukwano n'omenyeko omukwano kuba batakweguya amanyi oliwo oyagala tandika kumusabiriza ssente oba okitegeera nammwe mweddeko ebintu ng'ebyo bino ebintu biri boss sides naye gwe amanyi nti kikukwatako kendeeza kubanga ekyamazima ssente tebakyazigaba batyo tugaba ssente ku basajja abatuyamba tugaba ssente ku bakyala abatuyamba naye kati gwe oba omanyi oli mu Uganda olya 10 okwata 200 n'ogenda n'okola n'obeeraawo tolina nakyo osobola kukwata musajja ali ku kyeyo n'omuwa oyagala ye gwe oba onyunyuta ebyo mwadibye ekyamazima kiri nti abantu abeeyo mwadibye muliko omudibo kati kuba buli musajja ajja agamba ali e Uganda mulaba edduka olowooza lwaki mwadibye lwa butamanya kubanga munnange mwagala kusabiriza ssente buli kaseera ssente efuuse ssente ani agenda okuteekamu ssente nga ddala talina kye yali alabye naawe teekamu wadde muli Uganda nga muli bakazi nga mufunye bankuba kyeyo nabo mubateekemu ssente waba musajja nawe baako ky'omuzimba naye abeeko kyakuzimba kubanga n'abasajja kati baagala kiraasi zaabwe oba ompulira maama omusajja ne woba oli Uganda ng'oyagala mukyala making sure nti naawe okola so sigwaze okutuulirira n'otulina ekisajja kizze mbu njagala omukazi ng'asingako obukulu mbu ng'anaasobola okunteekamu ku ssente n'ogawulira nga gawunya akamwa n'owulira ng'oyagala kusesema ekintu ekikolera audio nga byebyo bye kikusaba agasajja naddala agavubuka kiri nnyo mu gavubuka myaka 27 26 ate mwe nabagoba sibawana bakazi myaka 24 mbu kyagala nakyeyombekedde kyagala mukazi mukulu mukadde n'owulira nga kikwonoonera ddatawo kikwasamira agannyo kirikodinga audio tekirowoozezza nako nti bye kirikodinga ne audio gidownloadinga ekwonoonera ddata bw'oba manyi nti zezo kiraasi zo z'osaba ewaffe tojja ewaffe tugaba bantu omukyala olina okubeera omuto ku musajja omusajja olina okubeera omukulu ku mukazi ye kapo gye tugaba bw'oba olowooza nti ogenda kujja ewaffe nti tukuwa omuntu akusingako obukulu ng'oli musajja tekigenda kukola kubanga ffe tetubagaba era tetwagala okolena audio y'okutwonoonera ddata waffe oba mukitegedde kyentegeeza kyabasinga obungi mutwonoonera ddata no downloadinga video audio naye ng'ekyamazima ekutwalira ddata ya ddakiika nga 3 olaba ng'erimu amakulu naye gyawunzikira ng'asaba sugar mami bw'oba oyagala sugar mami maama wo gy'ali osobola okukwata maama wo n'omufuula sugar mami si mbubi oba ssengaawo oba jjajjaawo gani okutwonoonera ddata n'okola audio ng'ogamba oyagala sugar mami bannange audio ezo zimpulira obusungu kirenga bwe nali juzi mu gurupu y'abasajja omusajja omu n'agamba mukiringa omukazi akola audio n'agamba munjagala omusajja nga yazimba mu ng'alina ssente mpulira obusungu walayi nga bw'olaba omusajja bwe yakyogera nange bwe nkiwulira mpulira nga nfa obusungu mpulira ng'oguntu guntudde wano we mpulira audio bwetyo ng'omusajja agikoze munjagala mukazi ansingako ku bukulu mbu ng'alina ku ssente mpulira nga nfa omusajja yakola audio mu group y'abaami n'agamba mbu omukazi yenna mbu senga sisa agenda n'aleeta abakazi be waneeno n'agamba mbu simanyi njagala muntu ng'asingako emyaka njagala muntu ng'akozeemu ng'alina ku maka omusajja n'agamba awulira obusungu n'awulira nga ayagala kukuba kisenge buli wawulira ku audio ezo kubanga audio zammwe twabagamba by then twaziteekanga mu gurupu naye nga tetulekawo ebifaananyi byammwe lwakuba kati kyakyuka naye baawulira by then emabega kati kyakyukamu tukikolera mu inbox naye abasajja baawulira ng'obusungu nga bawulidde audio ezo
naye kati nga nabo bawulira obusungu nga bawulidde odiezo ku bakyala abagamba nti baagala basajja balina ssente nange wempulira obusungu ku musajja ajja mu inbox yange n'agamba mbu njagala sugar mami njagala sugar daddy mpulira obusungu ndabira ddala ogusajja ogutalina magezi ndabira ddala ogusajja ogusiru ndabira ddala ogusajja ogusiriwala ogutakyalina makulu ndabira ddala ogusajja bannange sibanga nsitamye bamikwano bannange abaana balaka bandabye akasolo bannange bana bandabye akasolo senga saala nyamba abaana bantu bandabye akasolo nfudde abasajja nga abaana tebandabye akasolo iva mwana wange temundabye kubanga nze nenkola bwenti essimu bannange bana muleka mundabye akasolo nfudde pulira ne live njagala jijjako mmanyi omutima gwe gukuba mundabye akasolo nfudde ne muleka temundabye kyekyo bamikwano omusajja wokkira mu inbox y'omukazi simanyi mbadde njagala baby kakati omanyi eryanda ly'essimu yange lyafudde essimu yakyankalanye nga gatandika okujjako amasimu nga bannange mpulira obusungu mpulira nga njagala kumuvuma mpulira nga njagala muddemu mpulira nga oguntu gunnuma mu lubuto mpulira nga njagala kwabika mpulira nga enjoka zinnuma ku musajja akola audio bwetyo ayagala mukazi alina ssente simanyi njagala mbunze ndi muvubuka muto biri nnyo omugana agavubuka mbu myaka 27 kyovola banze nagagoba myaka 24 awo 23 awo n'okiwulira nga kivevenga ebimwa bayi toyomba bebi toyomba wamma mwanange siyomba naye mumbulire temundabye kasolo ekyamazima siri mu mpale saagala kubalimba siri mu mpale pulitisise kuba kunyama ngenda basabula lindako netiwaka bageze bakkirize netiwaka ikkirize bamikwano temundabye akasolo ekyamazima siri mu mpale ndi mukateeteeyi nga bwe mundaba naye temuli mpale bamikwano kati neeraliikirira temubanga mundabye akasolo tebandabye mumbuulire baana bange mpulira ntidde nyinza obbasabula ate nabo ne bava wano ne bansabula mu sisikuli nishoti temundabye temundabye ngende maaso oba nnimba Kamazi Babula tono muwala wange wa group temundabye kasolo nedda ati munange ntidde kubanga ekyamazima siri mu mpale saagala kubalimba ate empale nyambale yaki ndi mulumu yange tewali alimu empale temuli mpale ate nga mukitegeera kati mundaba nammwe ebbina liri bweru ndooza muliraba kati badde nti temanyi mundabye akabiri baana bange naye baddala temundabye kasolo tukulabye senga saala nkulaba bannange mulayika mundabye obusambi obutini kati mugenda kunvuma nooza nyinza obbasabula wana ate namwe ne munsabula mu screenshot kakati mbadde nkyabagamba omusajja najja nakwana omukazi mulimu nzeddo bino byenjogera baana be babindeetera tebali mu bange bembawa sometimes n'abange babeeramu naye ffe tulwanagana mbakala kati eyo bammanyi omukazi najja nakugamba mbusenga sisi omukazi najja nakuwa audio ng'omusajja azaamukwana bw'alaba ennamba nga ye Uganda n'atandika okwogerezeganya naye kati bw'alaba ennamba nga ye Uganda ng'amugamba ndi mu Uganda omukazi n'amugamba ndi mu Uganda ng'atandika okwekyanga kubanga baagala bankuba kyeyaba mulimu nze kale lwaki mpolereza nnyo abasajja bano oluusi abaagala bankuba kyeyo kubanga baagala bakyala bakozi nga nabo bakyala bakozi basajja bakozi era nze mbabulira basajja bange omusajja ali mu Uganda ne bw'oba tonnazimba ne bw'oba toyina naye azironga azinga olina omulimu ogwegasa ng'osobola okukya ku makya n'obeezaawo omukazi bw'ojje waffe tukuwa omukyala nkiddamu omusajja ali mu Uganda ne bw'oba tonnazimba bw'oba ozze waffe tukuwa omukyala gw'oba weetaaga naye bano mbu simanyanga nze gwolaba nkyasula wa taata wange simanya mbadde njagala nfuna omukazi nkuba kyeyo mukwano kumannyoko mbu naye anti sise mbadde njagadde sugar mami mbadde njagadde sugar daddy nakumalira data no downloadinga ki audio nga walaya Mungu akusaba sugar mami olina mama wo olina taata wo kwata taata wo ba mama wo bobo okwana bannange nze mpulira obusungu ate nsiba mbikola n'endowooza oba abantu bategedde naye ogenda okulaba nga abantu basiriwala busiriwazi kwata mama wo bataata wo gwoba okwata omusabe enkuba omusabe ssente oba obeere ngo nkuba naye mukulu oyagala mukyala mukulu oyagala musajja mukulu mukyala mukulu kwata mama wo bataata wo gye bali boba otwala naye mwene mujja mu inbox z'abakazi kasita mumanya nti ali Uganda ng'omudduka lwaki nze mbadde manyi onoonya muntu agenda kuzimba bwongo nga nawe wennyini omanyi weezimbye so si bano mbu nsula wa taata simanyi nsula wa senga wange musajja mukulu agamba asula wa taata we ayagala nkuba kyeyo ate we tukufunira abali mu Uganda we mufaanagana siteeke ng'ate obagaana muliko ekikyamu tubeere feya
Nenkuba kyeyona agenda kwagala omusajja nga naye alinako kale ne bwabanga tannagula poloti ne wabanga tannazimba naye azunga azinga ekyamazima wacha ku makyo omukazi n'agamba nti nkomye bwe Uganda osobola omulabirira. Okitegedde ebintu bimatalinga era abasajja munemerako nnyo anti sise naye obeerawo n'owooza mbu olina abakyala bangi ddala omukazi owange yabulamu mbabuulira ebigambo bino si buli musajja kifuufu magato nti ojje wange n'ofunayo omukazi. Newankubadde obalaba bangi naye nabo banoonyamu kiraasi ge mazima bano abavundwa ennyo abo mbusimanyi sijja nyooma mirimu kubanga buli mulimu osobola okubeera ng'otunga nga tole ng'ofuna ssente nnyingi zisinga newankuba kyeyo ne waliwo abavundwa ennyo nga n'ekyamazima asulana wa maama we tasobola na kwepangirisiza nnyumba ddala ojje wange nkuwa omukazi tubeere feya. Tosobola kwesasulira nnyumba tosobola kwesasulira nnyumba mwosula tosobola kubaako kye weetuusaako wabula ozze ewasisa onoonyaawo omukazi. Uwe wawera wiiki emu ne mudda mu inbox n'otandika okusabiriza ssente. Omusajja omukulu oyimirira otya mu inbox y'omukazi nga temulirimu nayo yadde okuswala mbunoonya ssente munzize ompe ssente muswaleeko bannange. Waliwo ebintu ebimu omuntu by'olina okukola ng'ekyamazima bikuswaza bwekanga naye wennyini w'oli okimanyi oswala naye nga bwekaza muswala. Abasajja mufuuse useless ekyamazima abamu si bonna naye ekyamazima mwejjeemu ekintu kya ssente ate abasajja muyiga okumanya nti muli basajja. Mulekerawo okutya obuvunaanyizibwa bwammwe ng'abasajja ne muddukira mu bakazi. Bino byenjogera Yesu fine tulina okwegatta bati twegatta n'abo kiraasi zaffe so si bano bamatako nedda twegatta n'abo nawe wennyini wojje wange nenkuwa omukazi atakola ng'ogenda mulabirira omuganda n'oŋŋamba njagala omukazi ng'asobola okundabirira njagala omukazi nga tagenda kummenya nga naye aleeta naawe oleeta which means naffe be tuwa twagala tetwagala bano ate mbw'ogenda beera ng'okola ate omukazi abeere nga yakuteekamu ssente gw'osula na muzigo ya 3,000 ennyumba ya 3,000 2,000 abamu tapangisa nakupangisa asula wa maama we asula wa taata we. Njagala tubeere n'amagezi ddala mukazi ki ogenda mujja waani ewasise ani akugambye mbwola okuba ngambye nti nina abakyala bangi nti munnange ngenda malaga bawaabo bensanze nabo tebagenda kukkiriza. Abana ne bakozesa akamanyiro mbubawe ennamba yange oba njagala ayogere nange kulw'okuba asasudde obusente bwe n'omusaba ebimukwatako n'agaana okubikuwa mbu omukazi muwe yaba nnoonya agende ku Facebook ajjeyo ebifaananyi byange kale mulina akamanyiro. Banange newankubadde tugaba ababeezi tugaba abo tetugambye nti ne tetwagala batalina ssente tetugambye mbuno tetwagala baavu. Ekyamazima ne bw'oba oli mu Uganda ng'osobola okwebeezaawo kyentegeeza nga tobendinzeeko nti omukazi alina okumpa nga naawe omanyi omukazi ajja kukuwa naawe omuteekemu. Omukazi omuteekemu naye abeeko kaatoola abo wojje wange ofuna omubeezi naye gwe agenda okukwanibwa omukazi ne mubeera Monday to Sunday mwogera mu inbox tolina yadde kyovaako yadde eza data togula wabula buli kaseera kwereta mu inbox n'okaaba ebizibu mulina abaana ne mudda ku bakazi mubafunye bamu be mukabirira ebizibu tebazaalangako mubafunye n'otandika mumalako mirembe mu inbox agenda kudduka ate omala ogambe abakazi basise baffere bayaayi gwe ng'obadde omusaba ssente gwe nga tosobola zikwata n'ozimuwa ne we tuba tuli ku kyeyo n'abagambye omukazi ne waba ali ku kyeyo Yesu fine tufuna ssente nga ye mutulowooza gende ku maduuka gonna oba jangu ewange nkuguze ebintu ogende ew'omukazi olabe abaana be. Abakazi abamu be mukwana baba balina abaana oba ne waba talina baana ogende mu famire yo olabe ku baana be olabe ku bazadde be olabe ku famire yo olabe ku taata we naye ajja kuddamu amaanyi agambe nti kagenze n'alaba famire yange nange kamusimbeyo eky'ekkumi oba okitegeera naye bw'oba n'obeerawo nti okwana enkuba kyeyo gwobeere mu inbox mbu kubanga ssente zaabula musimanyanga covid yatuyingiramu kitegeeza omukazi gw'oyagadde tebwesobola tojja sobola mulabirira. Newankubadde nti tubagamba nti twagala bakyala kubayambako tulina okubeera nga ffenna tweyamba so si gwe kubeera mu inbox ya mukazi n'onyumya naye Monday to Sunday naye ng'ekyamazima tolina kyovaako wabula buli kaseera ogamba omukazi abeeko kakuwa really ddala olaba nga kisoboka. Era agenda kunyumya naawe wiiki ajja akudduke anti gwobeera mu inbox buli kaseera kusaba ssente. Mukitegedde ekyengezaako okubagamba bamikwano. Waliwo ebintu byemukola nga biswaza waliwo ebintu byemukola abasajja nga biswaza omusajja omukulu ne bakulopera omusajja nga tolina nawe otandika kuyingira mu inbox y'omugambeko naye nga audio yazikoze ng'asaba ssente musabe ssente nga nammwe abakazi mubataddemu
omukazi kubanga nze nsubira gwe omusajja gwolina okusooka okuwa omukyala bino ebintu bifaanagana tulina okubanga ffenna tufaanagana tulina okubanga ffenna tweyamba so si mukazi kuba nti yagenda okuwa nga gwe tolina kyomuwa nze nga sobiranga akalowoozo ate nga bino buli kaseera mbyogerako bwogezi naye nga twabyogerayogera dda muyitiriza nnyo nammwe okusaba ssente ne mumalako abakyala emirembe omukyala n'abeera ng'akwetamiddwa kukooya ayagala nakusesema buli waakulaba mu inbox ye gwe n'owooza omukazi yakyuka naye ng'ekya ssente kye kyamuddusa mubbe bali bakadaama batategeera naye bano bakadaama bano abasiba balaba videozi zange ne waba si kadaama ng'oba omujje wabweru ne ku video zange zenkola olowooze nti ogenda kubba kadaama sikisuubirayo oba kitegeera ebintu binyuma ffenna twesika ebintu binyuma ffenna twepushinga omukazi muwe n'omusajja akuwe omusajja muwe n'omukazi akuwe naye gwe woobeera mu inbox y'omukazi n'omumalake netiwaaka please tufudde big up singa netiwaaka yo nvundu tukole tutya baana bange ye lwaki video sigirekeraawo tunaddamu enkya netiwaaka etereddetereddemu yo netiwaaka nfune siime Sharon mukwano Sophie binti Siraji netiwaaka yo nfu mukitegedde tuyiga okwegaziya omusajja akusike naawe omusike omukazi akusike naawe omusike we embeera weegenda otambula naye woolowooza nti ogenda kwana omukazi ojje kubanga bankuba kyebyo bagaba ssente ani akusesa ani akusesa agenda okukwata ssente ez'obwerere azikuwa ebyo tebiriiyo ate nenkubiriza abakazi abali e Uganda mukole bwe munaakola abasajja tebagenda kuddamu baleetako bajja bammwe mukole omusajja ng'olina ky'omuteera ku nsawo nga naye alina ky'atoola omusajja ne waaba agenze wabweru kizibu nnyo okusanga malaya n'amukwana obadde okimanyi nti omukazi omukazi sometimes oyinza n'okuba nga towooma naye ng'omutwe gwe guwooma omusajja n'atakuzzaako mukazi mulala even if nga towooma kubanga akasolo kannaku zino abasajja twezina naye akasolo tekateeka ssente ku suwaani twekola naye ekyamazima kiri nti obusolo bwaffe tebuteeka ssente ku suwaani which means omuntu akolebwa ne waba tawooma naye ng'essente kye aleeta akasente n'ateeka ku mmeeza omusajja agenda sigala ng'akubalamu amakulu ne bwe mba muloyawo mutuzizza ebipodo naddala abakyala bange abali mu Uganda bambi kajjambo mwadibye luno n'abafumbo mwennyini kati mwadibye sigamba nti abanoonya bokka be badibye n'abafumbo mwennyini abatakola mu nkwate bulungi abakyala abali mu Uganda batakola nga mumutuddawo mulinda ssente za mmeeza nosanga omusajja nga alinako gyakwanye n'otandika okuyomba era omusajja oyo tubonyebonye tutambudde babiri tuze tuzunga babiri obadde omuyamba ki akasolo obusolo asobola okugenda wali n'afunayo omukazi amukola obukozi n'amuwa ssente gwakola obukozi n'amuwa ssente kati gwe awako omugamba nti mubonyebonye babiri kiki kyomuzimbye kiki kyomwongeddeko abasajja ne babazaako abakazi ne muyomba mbu tubonyebonye tuyise mu mbeera embi mubonyebonye naye era gwe obadde omubonyabonya kuba yabadde akulabirira gwe obadde tolina kyomulabirira okuzaala abaana yes fine tuzaala abaana bonna baba baffe lwaki omusajja wakugamba nti mpa abaana bange obagandira wiki minizi naawe babo tweyiga okwepushinga ebintu ebimu tebigenda kutusisinka nze kati bananze sikyakabira laavu nze kyonna kibagamba mbumeraawo era amagatto wange agenda kwenda mbwera mbeeraawo era amagatto wange naawe nze nakutuuka bebi mbwera amagatto wange agenda kwenda amagatto wange alina gwasuze naye nze obudde sisi nze mbumberaawo nkankane sometimes mbeera wano oluusi nenyumirwa nemba nyumizamu just okunyumira naye nze sisemberawo mbunkaabe mbu omusajja leero tasuze mu nnyumba mbwera agenda kwana manyi kyendi gyali ate naye amanyi kyendi gyendi nze laavu tekyankaabe bakyala bannange egemba bulya ge mazima laavu ekaabya omukazi atalina kaateeka ku mmeeza basiiba bakaaba basiiba beekuba beekuba mu nnyumba buli kaseera abaana basiiba babalaba nga beekuba babakuba beevuma bayomba bakola ki bwakyaza abagenyi awaka omusajja n'abafubutula lwaki tolina kyomupushinga tolina kyomugamba okitegeera yakuweeza enviri yakuweeza akalega yakuweeza emmere maama onoolowooza nakuya kiki kyogenda omugamba nga tosobola kwesikako ng'omukazi osanga omusajja ng'akuvuddeko azze akwanye kadaama ate noddawo n'oyomba mbu lwaki akwanye kadaama tuli bakozi tukola ensonga lwaki obalaba bajja bawunyeera ne bana bakireeresa abatalina kye basobola abatasobola kwebeezaawo n'obalaba nabo mbunze nfunirayo kadaama
womufunira ali mu Uganda ne yesika n'omugamba ninawo abali mu Uganda ne yesika. Lwaki olowooza? Kubanga bamanyi tulina amagezi agakola. Lwakuba bano bakireeresi mwe temujja. Waliwo abaami abo ng'obalaba ne waba apangisa ninga alina omulimu ogwegasa asobola okutya n'alabira omukazi asobola okutya n'amupushinga. Bangi betugabidde abakyala nga bali Uganda naye si buli omu bano bansula wa taata. Simanyi taata bakyansuza, simanyi tusula ne mikwano gyaffe mu nnyumba, simanyi tusula ne banneiba nti ogenda kujja ewasese ofunewo omukazi. Nedda maama, bano abakazi abange mubalaba nabo bazibu nnyo. Togenda malaga muwa ffene olowooze nti kifene ekibisi anaakitwala, ayagala ku ffene ayengedde. Ne bwe muba temwazimba, ne bwe muba temulina nnyo azironga azinga kadaama si yakusinga. Ate kino ekintu ngenda nekibagamba ne mulowooza nti twepika bwepisi. Njagala mbabulira ebigambo bino. Omukazi akusinga tagenda kuwa kitiibwa lwakuba mmwe temukiraba. Omukazi nga yakusinga tagenda kuwa kitiibwa ng'omusajja. Ojja kusigala ng'oli useless kubanga akusinga alaba yakuteekamu. Ekitiibwa kyo ng'omusajja kigenda kuba kyonoonese. Okitegeera? Kigenda kuba kyonoonese. Kati bwe nkugamba nti tunoonye omuntu kiraasiyo, bw'ojja ng'onoonya ne nkugamba nkufunira omukyala ali mu Uganda ate n'omugaana, ali agenda otwala ali mu Uganda. Ate n'osanga n'omukazi anoonya mbu njagala musajja ali ku kyeyo, ali agenda okutwala. Ate oba abasajja kaleko naye mwe abakazi mwadibye luno ge mbabulira ge mazima. Mwadibye luno. Mwadibye luno. Banange mbabulira abaana bano bayinza okundaba akasolo neegendereza nnyo nga bwe mukiwulira. Abaana bano bayinza okuba bandabye akasolo. Kamera yange bwekola mu bweti temundabye kasolo musooke mwogere waneeno mulaka mundabye nisima ekyalo niyogera amazima. Walayi leero nzize ndi byange sambadde empale bamikwano. Siri mu mpale naye si lutalo. Kansubire temundabye. Oba mukitegeera bamikwano kyekyo kye mbadde mbagamba. Omukazi ali mu Uganda omuwa omukazi omusajja n'agamba bweba chance ekukutta osobola okufuna. Naye bweba tekukutte funa omuntu we mwenkana. Kyekimu n'abakyala. Nze bino ebintu byenjogera nkuba sayidi na sayidi kuba abakyala mubikola n'abasajja ne mubikola. Nolaba omukazi azze mbwanoonya musajja alina ssente simanyi azimbye amaka. Abasajja abazimbye amaka temubamanyi abasinga obungi neeyisa gye beeyisaamu. Beeyisa batyo kuba bakimanyi mubaagalako ssente. Beeyisa batyo kuba bakimanyi baba baazimba balangira nabo muyinza obutabasobola. Nze njogera ku baana bange benzize nkwasaganya. Najja mbu njagala yazimba n'omumufunira. N'agenda ne bakwatagana ne batandika obufumbo naye kyamukola. Kulangira. Mufune abasajja be mugenda okwezimba nabo. Omusajja baba tannazimba. Kyengezaako kale abantu abamu munkwata bubi. Bwe njogera ebintu bino mugenda ne mugamba ate anti sise yatugamba nti ate tufune abakazi be twezimba nabo. Ate ne mumala ne mugamba mbu ate anti sise yatugamba mbu tufune kiraasi zaffe. Bwe njogera bwe nti ombeera ntegeeza. Omusajja ali eyo. Jangu ofune enkuba kyeyo. Naye ng'ekyamazima omanyidde ddala nkuba kyeyo si yakusingako. Okitegedde nga bwe muba byanfuna ng'ekyamazima musobola okuba nga mwenkanankana. Oba si kyekyo nga ne waaba akusingako katini. Okitegeera okusobola okuuma ekitiibwa kyo ng'omusajja. Naye enkuba kyeyo no bw'anaaba akusingako kitegeeza tagenda kuwa kitiibwa ng'omusajja mu maka. Oba muntegedde. N'omukyalo ono bw'aba azze okunoonya alina okumakinga sure nti ekyamazima omwami oyo ne waaba alina waali azonga zine waaba apangisa kubanga naawe sometimes osobola okutuukayo nga topangi nga ate abakazi mwene muba mwakola ebyammwe ndowooza bibeere byammwe ng'abakyala temubiteeka nnyo ku basajja ti omusajja naye alina okuba ne byalina nange nga nina oba nina amaka sometimes muzimba amaka naye ng'ate oluusi omusajja akyazimba buzimbi busobola okukwatagana. Leka kulekawo omusajja mbu olw'okuba gwagago gawedde ono ye azimba bwagage tegannaggwa nti awo muba temukwatagana musobola okuba nga